Eggye lya updf likyagenda mu maaso n'okuwandiika abaagala okuyingira obwa LDU. Mu disitulikiti y'e Luweero ne Nakaseke, abavubuka bajjumbidde enteekateeka. Bangi basigadde mu kiyongobero oluvannyuma lw'okulekebwa ebbali kubanga mu Luweero babadde beetaagayo 157 ate e Nakaseke nga baagala 64 kyokka ng'abazze basoba mu lusanvu. Waliwo abazze n'empapula enjingirire era bakwatiddwa ne baweebwa poliisi okwongera okubanoonyerezaako. Kyokka waliwo abataddeko kakokola tondeka nnyuma nga poliisi ebatwala. Kati ekintu kyetusookeddeko kibadde kya kukebera endagamuntu na ebyobuyigirize naye tufunye okusoomoozebwa kw'amaanyi nti abaana ababadde abasinga eh, si bangi nnyo naye nga babadde ne ebyobuyigirize nga bijingirire. Abakulembeze b'e Luweero bagamba nti obwavu obuyitiridde n'ebbula ly'emirimu naddala mu bavubuka byandiba nga bye biviiriddeko abavubuka bano okujingirira ebiwandiiko. Nasa afulumye P7, afulumye siniya 4 nga bwe badduka emisinde wano n'abalala bagenze mu buduukulu, kabonero akalaga nti eh, ayagala kwerwanako kubeerawo. Abalala baimpersonatinga, bakozesa amannya g'abantu abalala, which is also very bad. Abalala balina emisango egya nnaggomola gye bazza oba balina babamanyi mbu balinamuko crime oba emisango gye babadde bazza, bamenyi b'amateeka. So abamu era tugezezaako ba-identifyinga abamannya ne bakola ki ne bagajjamu. Okuwandiisa aba LDU y'emu ku nteekateeka za gavumenti mw'eyita okwongera okunyweza ebyokwerinda mu ggwanga naddala mu kiseera kino ng'ebikolwa by'obutemu byeyongedde okweriisa enkuuli. Bano bagenda kutendekebwa mu nkambi y'amagye e Kaweweeta mu disitulikiti ey'e Nakaseke.